Laba Olutalo, team struggling body. Eziza Shamim Zubeda, team Kakaya, Omulido, kyebakoze talikiddira. Wasuzote wasibye tagwe n'omulungi ampuliriza all channel media kuwali subscribe for more updates like share and comment. Tewerabira okunyiga notification bell obenga notified brenteka video empya. Team ya Zahara Toto yegasa ne team Shiba Bashibaholic nebadiza Zubeda Omuliro okusinziira ku bato ya Sindi ne Shiba Zubeda engeri gye yayogeramu. Jia yogele la mushiba na mugamba jenga yamba depadi na muvuma bigambo byali bingi nnyo kati nao basudo omuliro bagamba nti omubitaga la kumumba omuntu avuma taga la kumuvuma omutagala obitaga la kumutaga la kumogela ko bubi rachi basudo lutalo ramanyi simanyi nti oba anasobola okuluzikiza kankule kombe nenga yalabira ko kubanga sola bi kunyonyola ko lutandise bweru titi zendi timu Zahara Toto. Yes, ya denga Zubeda wavudeyo newe kuata kubisubi, banange bavudda kakaya. Buli ayina kakaya, ivayo wesiva kakaya. Kubango manya abantu bagenda chiulide cha kakaya. Abasilamu bagali dini yabwe. Na yenga Zubeda chitufu chiri ntiye gowa soko kuvuma Zahara Toto. Mwebye mukola bandamwe temwagala babibakole. Yes, Zahara Toto vola abantu na yena wovola abantu. NBS vola abantu kuba wano yavola ngali yenisikini watali nsonga naye nawo vola abantu bobo vayo sazi nonoga nti no wawabi de Zahara inkwewunya bya mukala banamwe temwagala babibakole Zubeda ani akusinga okuvola banno mu lugezigezi wano wavola Shiba kubato yene Sindi kyali kyetagisa nga gw'omuntu aludde ku media ngo ina abaana abakulabirako ebigambo ebya kuvanga mugolowoza internet etereka olowoza kwabyerabire watanayita yadde omwezi. Wakoze sange ebigambo ngo omukazi tosaanidde nabikozesa ku mukazi muno Shiba kusinga emirundi 15 kaluba olwala lwateeka ku bigere tosobola duteekako kwobwo obugere bwo nga bwe butunula kabere makeup gwe yeekuba bannaye muwenga abantu ekitiibwa ababasingako mukkirize naye ggwe olw'okuba bakuwadde ssente tugende tubeere mu bato ogutali musange kitali kibi buli omu yali ayina okubako n'engeri gy'awagira okusinza ku sayidi gyaliko naye ate ggwe wali ovoola n'okisusa wali oyina ebigambo by'osobola okukozesa nga tovodde wavola Shiba buli wenjukira ebigambo nkwewuunya nawe oveyo wano ng'owabira Zahara Toto mbu yavumya akakaya ne Zahara yennyini akusinga buli omu yakula bubi naye era Zahara ayina byakusinga ku nkula egye yakulamu nawe wakulamu funda n'omubi omweru at least yes namwe mulekerengawo okuvola abantu nga temwagala babavole wavola Shiba kikyomusinga wali oyina okukozesa ebigambo ebirungi. Ebigambo ebirungi nga tovodde. Naye otukana omugala simanyi agende ye padinga abadde biki. Nga biva mu gwe Zubeda kati essaawa zino gamba ayogedde kakaya bayogedde ku kakaya. Gwe tunuulira abakazi banno beesiba obukaya engeri gye bafaananamu nawe gy'ofaananamu. Ate bwe babagambako oyo tugenda musiba ne mwekwata ku bisubi. Mwe mwagala mubeere ku bantu mwe temwagala babeerako. Ekituufu kiri nti gwe wasooka okuvuma munno yaddenga naye mubi naye gwe yasooka okumuvuma. Nakutereka kati yakugambyeko ne kakutuulamu weesiba ku bukaya kubanga omanyi abakazi abasiraamu bajja kuvaayo boogere bamateeka baveeyo boogere nti oli yavudde akakaya olimba naye musiraamu akakaya akeesiba naye tafaanana ngaggwe. Abakazi abamu mwambala ebigoye ebiwanvu si kubanga mubyagala namwe mwegombako ogw'olumu okwambalako ku bugoye obumpi mulage ku ntumbwe naye nga temuzirina temuyina bisambi mwabula bubi. Odawowoze mubayogedde obukaya buli mukazi yenna ayina akakaya jaya akakaya okesibe tonyonoonya sipa mukwano tonoonya sipa se ku bakazi basiraamu kkiriza kyakutudde mu Zubeda nze kisinga okunnuma abantu abavoola abantu bwe bamwaya olumu ne bamukwatako alekaana nnyo era ayagala amatiza ensi nti ye mutuufu ne yeekwata ku bisubi n'afunda obusongasonga togenda kwesiba ku bakazi basiraamu Zahara Toto tanavuma bukaya nga avuma bakazi basiraamu. Zahara Toto yagambye gwe nga gwe omuntu nti weesiba ebizina kubanga mulimu naba kati bobadde ogamba biwiiki wavumya biwiiki naye biwiiki bya bbeeyi Zubeda tukkirize biwiiki bya bbeeyi teriyo kiwiiki kya mutwalo naye obukaya osobola n'okufuna ak'enkumi esatu n'ak'enkumi ebbiri n'alukumi lukumi mukunkumula osobola okukafuna temugenda kumanyira wano bantu ngu baboogerako munoonye sipa se ku bantu wano waddanga ku mukazi Shiba n'omuvoola wekakazi gwe wandibadde osirikanako n'oteekwata ku bisubi nga bakukuddemu Shiba omusinga ki Shiba omusinga kiggwe kikazi gwe Shiba ebbeeyi gyalimu awunya bulungi nnyo alabika bulungi nnyo alina sikini nnungi nnyo mukazi w'amaanyi nnyo akoze ebyafaayo gwe by'otagenda nakukola aleesa abaana mu kuyimba abawadde kolabo gwe wali okituuseeko ekyo bamekabe nga ne mu ebyo bifirimu byammwe bye muzannya temusobola na kuyingiza baana bapya era mwagala bannammwe abayina amaanyi abemuteekamu naye omukazi aleeta omwana fulo munno weeyanga
kutimwa naye mukazi kwenga wafola nga wafola shiba ndo tukano mugamba ngo nasimanya jene padi ye padi ngebigambo biva mu kati gwe bakukuteko ko katini otagadde mujje yo kaya banange mujje tewe kwata ku bisubi empaka za media zigwera ku media mwe muvola banna mwe temwagala babavole gwe bakugamba ko katono ngo otagala mulinga ti Uganda mwajigula tumusibe oyo tumulope teka yo musango gwe singa bonna bovode bavayo ne bakusiba singa bonna bovola bavayo ne bakusiba mulekerenga okuvola abantu chimukola banna mwe temwagala bakibakole Zubeda wesiba kulemulwa kabina nempulira mu ntabi wadengo kwambala obubi nabo bakumi na butano tokiremera ko kyogere ko lumukiveko naye omuntu kutunuza amakazirano akabina ne kafuuka akabina ensi yonna kati ekimanyinga lema wayambala akabina ensi yonna ekimanyinga lema wayambala akabina kweze kubambala wiki omanyi abantu abambala ebiwiki mu Uganda obamanyi abambala ebiwiki ate nekyekujisa ku kiwiki tosobola kyambala leero nenkya n'okyambala oyina okukyusa n'otekako ekirala omanye ebbeeyi ze bagula wiigi waliyo wiigi ey'enkumi esatu waliyo wiigi ey'enkumi etaano naye akakaya nako olukumi ofuna so Zubeda tewekwata ku bisubi gwe bwetunuulire nga weesibye akakaya ne bakazi banna abasiraamu nga beesibye akakaya we batunuulira balabika bulungi nnyo abantu abamu muli wano mwesiba mu ngoye z'abasiraamu nga temulina basiraamu n'eddiini temugirina omwenge munywa n'embizi munywa naye enkula yammwe yembi oli bwa mukazi munna bwakusinganga ekibbo toluyita nga lugobbo kulambi ne mwekonkeka mugago yagawanvu nga temwandikyagadde abamu mwebaze katonda nti babatonda mulina basiraamu ne mwefusibeeyo anti munnange eddiini teŋŋanya eddiini teŋŋanya kubanga nammwe figa zammwe tezigwanidde naye omukazi bw'aba yekkiririza mu Zahara Toto ku figa yenfu n'asalawo ateeko mubiri emweru muwe ekitiibwa obugoye Zahara Toto bwayambala gwe osobola okugambala ne bw'obeera mu kisenge n'ebbaawo osobola kujjayo n'obwambala gwe Zubeda Zubayiri mulekerenga okwekwata ku bisubi ensonga za midiya zigwera ku midiya olutalo lwa wano lugwera wano bwe baba bakuyisizaamu eggalikiriza bagikuyiseemu kubanga nawe ogiyisaamu banno begwere wanako waawanika ebiri mu bbanga agende naye ng'otaddeyo amasamba yazibodde nnyo simanyi yavodde akakaya tewesiba ku kakaya ate naakyali kakaya bw'anaatuuka ku birala nefaananayo teyisaawo nnakabululu ku mubiri mulekerengawo okuvuula bannammwe nga mmwe temwagala bavuula mulekerengawo okukola violence ku bantu nga mmwe temwagala bakolako violence wakolako violence bannange nze olunaku lwewazi shiba nakukyawa kakazi kolunaku lwewavuma shiba n'omuvuula siganya mu ebyo ekiseera bwe kiba kyakuwagira buli muntu alina okubeerako disaidi gyaliko gyawagira naye bigambo kibi ogenda okukozesa Zubeda olina abaana abato bangi abakulabirako kigambo kiri okozeseza gwe ssaawa zino tokyasaana kozesa buli kigambo ne weeyisanga muno ku tikitoka mu tikitoka bwe bufulumya buli kigambo kyebusanze naye muludde ku midiya abantu babamanyi abantu babalabirako omwana abeereyo n'agamba njagala beera nga Zubeda kyusamu mu bigambo byengeri gy'obifulumyamu mukama wavoola shiba n'omunyiga paka ku kisenge naye nga shiba kaluba olwala lwateeka mu kigere Zubeda olusobola kabeere meekapu gwe yeekuba genda olabe ebifaananyi byo nga weekubye meekapu otunulire ne shiba bwafaanana shiba omulabira bulabize eno ku ssimu ku kavidiyo n'omanya nti awunya bulungi nga tomusembererangako shiba omulengerera eno ku ssimu n'omanya nti muyonjo nga tomusembererangako naye abantu abamu muli babizikiza maanyi naye mumanyiira abantu naye temwagala bagamba nzize kisinga okunduma ye muntu wanakola violensi nga tayagala mukolako violensi kyekisinga okunduma nze bisigadde sibalinako buzibu mwetwale naye bw'oba okola violensi ne bakukolako violensi kikumire nawe vayokola violensi bigwere wano naye ebyombo ngenda mu mateeka kuloopa bantu temugenda mmanyiira bantu nze kyokola awe banvuma omuntu nkuvumira ddala taka soteka mungu simanyi byakuwa nkuvumira ddala ne bansiba ebituufu si byakuziba nenejisa negamba singa nekano nakamugamba kale nze kasotekamu ebyokuwa bankuwa jjajjaawo n'osimbira ddala ne bantu kuntwala lumunga lwa mugaso mukola ku bantu violensi temwagala bakolako violensi bovoda abantu bangi Zubeda buli watunula koti mukazi galobeera oyogera ku bantu tawe yogerangako Zubeda Zubeda olinga ffe batikitooka naffe buli wetuvayo okola live tuvidiyo tuwogera ku bantu twogera ku bantu era nze kyokola sirina lutalo na muntu akolako vidiyo yonna nga bw'ayagala sirina buzibu kati sobanga okikola kunze kunze sikulinako buzibu kubanga nange bwekwata essimu seyogerako nti bannange jasinze mundaba kino njogera ku bantu njogera ku ebyo ekiba kitambula ku midiya era sirina lutalo na muntu ajogeddeko naye nze ate kisinga okunnumako mwe mwogera ku bantu Zubeda ebbanga ly'omaze nga ba YouTube bakuteekamu akazindalo waliwo eyogeddeko waliwo eyogeddeko oba obeera ku bayimbi obeera ku bakomediyani
buli bwe bakutunuza amaka zendalo jja kwogera ku lembo bwe bakutunuza amaka zendalo jja kwogera ku shiba bwe bakutunuza amaka zendalo genda kwogera ku kalo natongo lwaki gwe toyagala bakwogeremu bwe bakutunuza amaka zendalo genda kwogera ku zahara n'abalala lwaki gwe batuka okwogerako olumwa nnyo kyokola munno toyagala bakikukole wasika bukyayi bukungule munnayogeddeko nti jasiondasiba emizina ku mutwe ovuddeyo olanda guse kasana wuliddemu ako nti Zubeda simanyi yatutte Zahara Toto mu mbuga z'amateeka abo wewantabudde wano kijja kitya kijja kitya tebigenda kukola ate katonda mpitira ki bannange nga Zubeda sinnamumaliriza mukama katonda waakayu laivu yange Zubeda muloko mpise baleese ebimuli omanyi wiita yakiusa katitusimba bimuli lwebikwata mubeere bulungi naye nga nkomawo olumala okukusimba webati nkomawo olumala okuzimbira bakubagadde n'ebimuli n'ekyayi ezijja nange so nabwo ekityo byebyo ttiimu zaatandise dda okugyayo Bwiino okugyayo ebiso naawe osobola okukozesa comment section n'oyisawo kyonna kyonna kiwandibadde oyisawo ku bonna bombiriri abo ani mutuufu ani mukyamu Zubeda ye mutuufu oba Zahara Toto ye mutuufu Zahara Toto ye mukyamu oba Zubeda ye mukyamu osobola okukozesa comment section n'otuwa endowooza yo naye nga all in all buli mukyala asaana okubeera nga yewa ekitiibwa singa bewa ekitiibwa bonna bonna ne basirika gye binaggwera yo naye nabasigala beeswaza bo nga bo nyongera okujjukiza nti oliko all channel media subscribe for more updates like share and comment tubalabira okunyiga notification bell obyenga notified bulinti akaba video empya era nenyongera okubaza mu mwenna abalaba video zange tuza endi nemulaba obulango ne mutabu skipinga mikwano ndi musimu nnyo naye nsaba Katonda bwekyo musinga okwagala